tewali katonda mulala okujjako gwe taata wange sirina katonda mulala okujjako gwe mukama katonda wange tewali katonda mulala kankusinze kuwale osukulumye okujjako gwe mukama tewali katonda mulala okujjako. Olwaleero tukuza Sande ey'okuna mu budde obwa bulijjo oba obudde obw'omwaka. Ebiseera bingi mu bulamu bwaffe tuyita mu bintu bingi, tuyita mu bisoomooza bingi, tuyita mu bituleetera okwagala Omukama ayanguwe okutusindikira agenda okutunula. Olwaleero mu ssomo erisoose Omukama ayongera okutujjukiza mu bigambo bya Musa nti muffe ajja kusitulamu omulanzi amuwe ebigambo bye ajje mu bulamu bwaffe n'ekigambo kya Katonda. Bwe tutyo nno mu bulamu bwaffe bwe tufuna ebintu ebitusoomooza tuyaayaana nnyo okumanya Omukama kiki kyatuleetera, Omukama kiki kyatugamba, Omukama kiki kye yandiyagadde tukole. Naddala mu nsangi zino obwavu obuyitiridde ate mu ngeri ey'enjawulo ebyo ebidda ku mwoyo, eddogo lifuuse eddogo, ebyekika biringa ebyekika, abatuloga ku mirimu n'ewaka bayitiridde, ne twebuuza nti ono Omukama gwe tugoberera, ono Omukama gwe tukkiriza aleeta ddi omulanzi, aleeta ddi alina ekigambo kya Katonda. Amasitaani ago atuyamba okugasibisa, atuyamba okugaggyawo. Ekitabo nno ekiragaano nno ekikadde bwe kituwa essuubi bwe lutyo tusigala tumulindirira akadde konna nga tukakasa bulungi nti muffe Omukama ajja situlamu omulanzi, Omukama ajja kusitulamu oyo aleeta amawulire agasanyusa, oyo ajja n'ekigambo kya Katonda atugumye n'ekigambo kya Katonda, ate ne bino ebitweraliikiriza ne Sitaani atuwambye atuleetere okusumululwa. Muvanjiri lunaku olwaleero ebyo Musa bye yali alangiridde gye tubadde tubeerangako ebbanga lyonna nti Omukama ajja kujja. Evanjiri etwoleka nti byeyoleka bulungi mu Kristo era bituukirira mu Kristo, nti Kristo olw'ebigambo bye, olw'enjigiriza ye, abaamuwulira bawuliranga nga ayogeranga nannyini buyinza, ng'enjigiriza ye eyawukana ku balala. Ate n'ebyo ebisiba abantu naddala Amasitaani nago ne gamutegeerera ddala nti oyo muntu wa Katonda, oyo mutuukirivu wa Katonda, go ne gatya nga kugamba nti ozze kutusaanyaawo. Omukristo omu lumu yambuuza n'aŋŋamba, Faada, bino byonna obiyigiriza bulungi, naye okubanga Amasitaani gasobola bakristo ne gamugamba omutuukirivu wa Katonda, Omukama n'agamba ffe kituyambirawa? Ffe gagenda kuva gatya mu bulamu bwaffe? Kubanga gatwesibyeko okumala ebbanga, ebintu tebitambula. Kati ffe tugenda kukola ki? Byo by'okiyogedde, by'otusomedde bituyambirawa? Omukama mu ngeri ey'enjawulo ayongeramu okutulaga biki by'asobola okukola n'obulamu bwaffe, ate n'atuyita tuddemu tumutunuulire, tumwesige. Amasitaani gano okutunuulira Kristo go gamanya nti onazze alina obuyinza era asobola okugakola kyonna ky'aba ayagadde. Nekinzijukiza olunaku lumu twali mu ssomero nga twogera mu kibiina, omusomesa n'ayingira mu kibiina ng'akutte kibooko, n'atutunuulira, n'atandika okutuvuma, n'atandika okwogera ebigambo ebitunyiga. Omwana omu eyali atuula emabega mu ddoboozi ettinitini n'agamba, oba atukuba atukube, nakyo kiggwe. Amasitaani gano gaali
gamaze okukkiriza nti onazze alina obuyinza okugasinga. Ng'omuyinza oli bwe yamanya nti kyembadde nkola kikyamu, omusomesa alina obuyinza okunsinga era asobola okunkola ekintu kyonna. Ffenno mu bulamu bwaffe tubadde n'Omukama, abamu ebyekikolusi bibatawaanya, ne musoma mmisa ewaka, ojja n'osembera n'obeerako mu saakalamenti, amazzi ag'omukisa otambula nago, omunnyo n'otambula nago, naye ng'osigala weebuuza gwe ebikulimu tebitegeera nti ono Kristo, byo amaanyi ga Kristo gabikwatako, nti evanjiri ojuya n'ogamba kituufu, Omukama Masitaani gaamulaba ne gamutegeera, naye ate gwe by'oludde nabyo okumala ebbanga byo nga bigaanye okukyuka, nga bigaanye okukendeera. Omukristo omu era olunaku olulala yambuuza nanga nefa bino byonna mbikoze naye Amasitaani gagaanye okunta, binneesibyeko oba Kristo akendedde amaanyi? Nga tukuza Sande tuddamu Kristo tatekendedde maanyi, ye mwetegefu akadde konna okujja. Ebiseera ebimu tumanyi okugamba abantu nti weemalirize ku Mukama, Omukama ajja kukusumulula. Omuntu agamba Father byonna mbikoze, sirina kye sikoze, naye nkyagaanye okusumululibwa, nkyagaanye okuteebwa, nkyali mu nvuba, mpulira obulamu tebunnaddawo. Nga tutunuulira Kristo era nga twagala ajje mu bulamu bwaffe, addemu atusumulule ku byonna ebitulemesa okweyagala ng'abaana ba Katonda, byonna ebitulemesa okweyagala nga bwe kisaanidde aba Kristo okweyagala. Tuddamu ne tusabibwa twekubemu ttooki. Abantu abamu ebya Katonda tubyemaliddeko bulungi, abalala tubyemaliddeko, naye ate n'ebyensi nabyo tubyeraliikirira. Mu ssomo eryokubiri Pawulo omutume waddiramu okutujjukiza tukole kyonna ekisoboka twemalire ku bya Katonda. Ekyokulabirako kyatuwa agamba embeerera omuntu atabangako na musajja oba na mukazi oyo asobola okwemalira ku bwa Katonda, era bw'amwemalirako Omukama ajja kumutaasa, Omukama ajja kumuyamba, n'Omukama byamusaba okukola byonna ajja kubikola. Bw'atyo ng'atusaba abavubuka, abaana abatannaba kuyingira mu bufumbo tuleme kuyaggayagga nga tunoonya eby'omu nsi, naddala obusanyu ebyakaseera. Tuleme kumala maanyi gaffe nga tutunuulidde biri ebirala, kubanga obusobozi tukyabulina obwemalira ku bya Katonda. Ennembe eyo gye tulina tuleme kugisuula, ate tusabe Omukama atutegeke bulungi byonna bye twegomba tusobole okubifuna. Ate eri abafumbo Pawulo omutume agamba omukyala abeera yeraliikirira ku mwami, n'omwami yeraliikirira ku mukyala. N'olw'ensonga eyo kibeera kizibu okwemalira ku bya Katonda, kubanga abeera yeeyawuddemu, alina okutuukiriza eby'omu maka, alina n'okutuukiriza n'ebya Katonda. Mu ngeri endala tuddemu tutunuulire obufumbo. Pawulo omutume tagamba nti kibi okubeera omufumbo, tagamba nti tosobola kutuuka ku Katonda olw'okubanga oli mufumbo. Essakalamento ery'obufumbo tujjukire ababiri bafuuka omuntu omu, bwe batyo bano ababiri ne basobola okutambulira awamu, nti olugendo lwaffe okudda eri Katonda si lwangu, si kyangu kunyweza Katonda by'atuyigiriza ng'oli wekka, si kyangu kutambulira mu kkubo lya Katonda ng'oli wekka. N'olw'ensonga eyo omuntu afunayo munne ne batambula nga bali omuntu omu banywerere ku bya Katonda. Ekigendererwa nno ekikulu eky'obufumbo abasinga balowooza oluusi kuzaala, oluusi kweyagalira mu nsi, naye nedda ekigendererwa eky'obufumbo ababiri batambule nga buli omu ayamba munne, baleme kugwa, basobole okutuuka ku butuukirivu, basobole okutuuka mu bwa Katonda. Bwe kityo nno newankubadde abafumbo beeraliikira eby'omu maka ne beeraliikira n'ebya Katonda,
ate mu bufumbo tulaba nti Omukama ayamba okumuwa omubeezi gwagenda okutambula naye basobole okutuuka ku bwa Katonda. Abafumbo tuddemu twejjukanye abalina abaami abatasaba ye gwaliwo okumuyamba okudda ku bya Katonda. Weewaawo naawe bya Katonda obyeraliikirire, naye gwe ate olina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo okuyamba munno addemu asome ku ssaala ewaka. Olina okuddamu okuyamba munno ateesiga Katonda, okuddamu omugamba nti Katonda asobola okututambuza. Gwalina obuvunaanyizibwa okuyamba munno okumujja mu kulowooza ebya ssente byokka, wabula ateekemu n'ebya Katonda. Bwe tutyo mwe ababiri musobole okudda ku kkubo. Pawulo tatugamba nti abafumbo tetusobola kutuuka oba kwemaliriza bya ggulu, naye wabeerawo okwekubira. Obufumbo bwaffe tuleme kubutwala na kutulemesa kutuuka ku Katonda, tuleme kubukozesa kwekubira ku byansi. Amaka mangi abeeraliikirira ennyo abaana banaalya ki, banaasoma batya, ne twerabira n'okwerabira nti abaana n'essaala tebazimanyi. Tweyambe amaka awamu ng'omuntu omu twemalize ku bya Katonda. Ate abavubuka abo abatannayonoona bubeererevu bwabwe tuleme kubusuula, twemalize ku bya Katonda, kubanga Omukama ono gwe tugoberera ayina amaanyi mu bigambo ne mu bikolwa okutusumulula ku byonna ebitusiba. Kagabeere amasitaani, kagabeere ebyekika, kabibeere eddogo lyenkanaki, Omukama amaanyi agalina, ate mwetegefu okutusumulula. Kasita tumutunuulira ne tumuwuliriza ne tumugoberera, ye ajja kutusumulula era tutuuse ku ebyo bye twegomba. Sande era lero nno wetuyitira, mujje mutunuulire Omukama era mumuwulirize. Muwulirize Omukama byakola mu basakramentu, byakola mu bamugoberera, byakola mu bulamu bw'Abakristo. Bisamaaliriza, byewuunyisa, binunula abantu ffenna, ate mu ngeri ey'enjawulo bitutuusa ku bulokofu. Omukama abeere nammwe. Okujjako gwe Mukama, tewali Katonda mulala. Okujjako gwe Taata wange, sirina Katonda mulala. Okujjako gwe Mukama Katonda wange, tewali Katonda mulala. Kankusinze kuwale osukkulumye. Okujjako gwe Mukama, tewali Katonda